okula nakolwa lero ndi machindie wana omukulu gobaita Abudu Mulasi nze muita legendary Abudu Mulasi omukuba imbibensi ngo kuwechitibwa mu ndongo muno kubanga endonga jikoleredde ebiwe wawo ebigwanide okubanga byogerwako era yo omukuba imbibe ngamba anti tabanjibwa kandi kano kama covid kamanyogene kamanyokunyigana ulirango mutwe gwatika yo omukuba imbibe ngamba anti tumubanja byonna bitukoledde bya inokola ne bya inokola abikoze kati akola bibye ebimunyumira oba ebirala ebyongerwako olwaliro tugenda kunyumya mu naye kutulabe ku nsonga zezo kuyimba ku nsonga za Kadongo kamu Kadongo kamu ina sente eziba kaya nyene yati sinamu ya bwazi kaya ni Kadongo kamu ya muvamu tugenda kuogera ku yenga Abudu Mulasi tugenda kuogera ku bitu ku bibine bitwala abayimbi kichagwamu emboze genda kuba mpamvu nabutia bwayinzo kuyamba abantu bana baze bamuuliriza abantu bamwegomba abamulabirako nabamocha mwegomba paka nao zeti cha ticha kauchi Abudu Mulasi papa Abudu Mulasi lasta smart amanya gonago nasebo wagechi wagesigali namanya nga yena manji nsaba obuze kuba na Uganda kwasa kazindalo kano kuba ebanga tugenda okwogera gogenda okuba leading ngo katwala mbere tokola sanitizer wano wali tuwayo ka sanitizer baby abantu lengera mwena mwena eranga bulijo lasa smart Abudu Mulasi digital voice ladies man papa Africa na nyini bachala best man amanya manji ucha ina bachala tobasanze abachala banji wakuba covid yabagwamu era abasinga tusobola okubanga twaba umuzamu olwekyo ebintu ebimu biwummuzamu n'ogambo waayi kino kankireke kuba nti kikyasobolajanguzanu Abudu Mulasi ogirotya oyiyo otya endongo eno atogiteekamu ebizigo katikaleke wano tujja kakozesanga bwetunyumya endongo okugiteekamu ebizigo obulamu bwange nyina ebintu ebimu nali musajja muyonjo nga ndaba nnyo okola nti omukyalo omuyonjo naye mwagala omukyalo omulungi we namutegeera nti bonna bonna abakyala abaali mu faamu nga olaba video baalinga abawala abanyirira ne ngamba nti mu bulamu bwange abakyala ngenda bakolera ki ku nsi waaki sitandika action yeyo okubateerawo obulamu bwabwe okugamba nti omusajja eyali mu music ng'atwagala nnyo yateerawo ne products ez'ebizigo ne tubeera nga tusobola BS ganga yabitutegeerera era nze wano omukazi wajja wano mutundu ya skin ye ne muga okusinza ku lususulo lubulamu oyiro lukapa lwetaago gonza nyembayiga n'endabika yaabwe nti ono ava mu kategori ki nti ono mulugwala oba ano musoga onsusuza omunyalwanda ekizigo ky'omunyalwanda n'omunyankole sikyowa omuki owene enguru kubanga oba omuganda omubiri gyaffe egimu giba migumu okitegeera ate gyabali ginywa ku mata okitegeera nti ensusu zaabwe oluusi zirimu omuzigo ogwo ogubavaamu gwe balya abakyala bano wabanoonyanga Abudu bakunoonyanga oba obakwananga ffe betubana abasajja betu obulamu bwa Abudu nze ekyo ekintu oba ojja kibuuzaako kitange bw'alibanga ogenze yajja kukubuulira ajja kugamba nti nze abaana abange kimanyi oba kiri eri mu kyogero naye ffe abakyala be batunoonya ebiseera ebisinga kati kyenkumanyi kyemmanyi ku nze okuva we nakuba oluyimba omusono gwa Mungu natandika okutegeerekeka abakyala abakyala abo bonna bonna ne batandika okunjayaanira okitegeera ate abakyala beezira kuyimba ku kintu kibakola ki kibalaga nti oli siriyas bw'wesembya nga nabo bagamba oyo taliimu action ya faamu yajja nti wenamala okukuba omusono gwa Mungu nafuna ekintu kimu nti abakyala abo bajja bangi bwe bajja bangi neŋŋamba bano ngenda bakolera ki kunze kamba sibe faamu kamba genze ensingo baagala ngenda bateeka wamu nga ntabaalira ng'omu ngera sitole w'ogiwulya bwetambula kati obulamu bwange bwe butyo bwe bwatandika okukuŋŋaanya nabakuŋŋaanya mu si mu reality wabula mu video eyali pulaani nga bwenga ŋŋenda kusiba faamu naye nga sebe ebiseera ebyo nali siwena nalina abakyala abawera abasatu nayina nakiboneka nayina kuliva nayina namato oweranda lya ate mulalo azze luvannyuma lwabano oyajja luvannyuma oyo yali muzungu
oyo jali era ino mwana wange ataba gagga bamu banga bachala bagagga bakuagala nyo abachala bagagga banjagala wa plan kati ngena kulaga ekintu kimuze kasajja akatasoma na nyina plan zinjudde obwongo kati omuchalo omugagga wansanga nga bwansanga nyina ku plan amanya nti ono manya bwansanga nyina ku business ye agamba ono mvubuka oba omusajja ono we mweyambisa mu action atayina kyanyongera mu plan kati ensonga eri emu ebisinga mukama gwe tusenga okwekwasa mu bintu ebimu ensonga z'abakyala zo zaggeta sirimu kisiraane kye kisookera ddala katukiyite nti nno oba ogudde mu kizibu kubanga bangi nnyo be nasanga mu system bangi abazze nga bali nange ne bafa okitegeera ababadde nange nga bafa ndabako nti oyo omuvubuka yali nange naye kati twamuziika naye nga tumuziise bulwadde neweebuuza kati ekyo kankitwale nti oba ogudde mu kisiraane okyewalanga nnyo mu byosaba byonna n'oba osamira ogambe nti ntaase ebyo ebirwadde rwadde mukama binkingirize nammwe bajjajja mbiwugule kuba buli muntu alina byasinza ate takuleetera ebiki ebikyamu abantu abakyamu basobola okusemberera oli ayinza okutega akakodyo nga ka mukazi naye ng'amanyi oyo njagala aveewo mu sisitemu ebyo byonna nabigwamuko nembitegeera mu katayi ne bantega abakazi ne bamanya biki naye action yange yali ekintu kimu nga tontuukirako mangu kati abo be baatuukirangako naba musikyabalabako sokoleke wagiranga ngo omukyala baba kunoonya omuntu antuukirako tantuukirako Abudu okumulaba luli ngo ayina abamukuuma n'abasirikale nga tosobola mulaba ku papa kumutuukako tunali mwana muto nga ne bamaneja benabeeranga nabo tobayinza kukkiriza dde okuyingira mu luumu mwendi nti ogenda ondabe fa ebintu byedda omuyimbi okumulabako ng'abantu tebasasula nkugambye okulabako obulabi nga omuyimbi sita sebatta bakweka mukweke kafeero yekweka bwekwesi kati nze wenajjira najja nga ndi kintu kyewuunyisa nnyo nnyo mu bayimbi ndi mwana muto nabakuba omuziki ebigambo bigumu nnyo ebigambo nga sibi ebigwa mu myaka gyange ng'omuntu awulira emyaka ebigambo bigumu myaka mito abakyala bigamba bayina kubaagala nnyina kubaagala abavubuka n'abasajja abenzi oba abalimu olwo oluntu ntu ne bagamba naye bannange omusajja atugambye tuzirye konze muzirye nti kagati action eyo yonna ogirengera obutemu obubeerawo mu kaseera kati nze abawala banneeteganga nnyo mu ebyo abamu nga bajjambawo emirimu ekibiina ekyange nali mpandiika abawala nga nnyina abakozi benkozesa 30 nga bawala balina kuba mu bbaasi okujjako kijja efamu tu nnyina okubeera nga nnyina okubakozesa enviiri ezifaanana oba bambale kimu bonna nga we bali byali expensive byebintu ebyaleetera okubeera nti ebyatwalanga sente nabyo kubanga sente zabanga ezo zewalabanga ennyingi nga tetuzisavinga kuba tulina obbanyiriza twasavinganga akatono ke tulina naye nga kukuuma mutindo kye twali twetaaga gwe nali neetaaga nga kivulu olina okulaba abakazi abo benjogerako olina abadongo nga bambadde bulungi buli sisimu ng'ogiraba ate nga nange enjigira mu mataala gali gwotate nga tosola nakundaba abantu abalabanga so zange baazirabanga bagamba Abudu musambwa kubanga eyajjanga okusasula so addayo ng'agamba nze omanyi olowooza simu annemye okwetegereza olw'amataala gansitulanga mu bbanga omukka ne gukuba omuntu n'agamba naye nze olumanyi nti nnyina okuddamu nsasule lwana saamu etegereza omusajja yankoby omuzikire ebintu ebyo nno munnayo ekyewuunyisa tebyaliko ani ayiiya wabula katonda yampa talenti emu manyi okudizayininga nze najjanga oli ne bwajja ng'akyogerako nze najjanga ne ŋŋamba nnyina okwambaza olwaleero abawala bwe bati lero muyina okukola bwe muti bwe nagula ebyuma byali bya 800,000 fuso namba
nembaga njagala kamatala kubanga natambulanga ngangenda munsi za bazungu musweze za banene abasajja bo ulira abakabi abakazi abakabi awe simanya basirindiyo ni bisere okitegeera kati so nakuba saza zona zona ma district bulizo ulira anti California ani simanya Minnesota gwenezo otamanyi waluwe nsije bayi waluoka state ke bayita Maine palaso ya kamanyo kambuzanga kubanga yo muntu gwenda sanga yo na ancha kaze yo nayo na antu alambuli kamu eri nyo kati yo twalukubye twalukubye olwa corona twalukubye era tugenda kuluteka yo mba mu bulamu fe twetaga kimu video ezo mulembe twalukubye kakati bya masaza nsanze palasa ambuzi zo lirida wane muganze nsi ndi California Nemugana yemu myezi wejiti njija Boston. Nentambula nentuke Boston. Nentukao. Eri maini obanga avano ne Kenya. Okitegera. Moto kojivugirawo olunaku lulamba n'okusoba. Obo uvuga ogenda maini. Naye akasako. Botuka ya abakazi bebakwana. Abasajja abakazi abaliyo. Eteka lyayo. Beba wasa. Beba kwana. Erobo olutuko. Neba kulabako omuddugavu. Iyo filmu nene nyo kamiyo ya nzo jiku nyumiza. Kupanda mtu wala yoko. Atuse olo kamiyo ni yali akakuba Amerika ndo uze miru ningee bili. Nga ya kagena yoninga tanda tambula bifo. Atenga anze vyo nambi kubye. Aha. Bobu wae ni yansanga yunga kubaka goma kari vendela. Nyinga tamanyi bifo. Nze njino mtu wala. Nebi ya kabije bili. Abobo na kamiyo ni yali agenda yo ne bebe kuru. Nga baagenda yo na yo kujinyikiza okitegeera bansanga yo kamiyo nambuza uwawe tuzinza okugenda ne magawa waluwa kasiba kayita maini kasikaitirivu na ngamba tutwale tukajoge ne nkubira ebintu byange famu yange nzungu ne njiga mujje mujje ne zijja emmotoka zinno na banyabaana bali balinga abajamaika abamu nga baana banyirya ne bagweddalu ne bagamba naye bannanga Abudu ne mbagamba kiri ekintu kye tugendamu ne tuvuga emmotoka okutuuka e Maine twatuuka kiro bwe twatuuka waliwo awo firimu nnyingi nnyo kamiyo nazo jikunyumiza kuba baali batukubya abajamaika amasasi nene nnyo olowizo muina kamiyo ni muina bonna mbakolaki mbaina owizo oba yali akakuba bomboka ati awo waliwo awo oluyimba lwe baali bakakuba awo olugate nyo kakati awo bansanga state zonna nazikuba nenzimalayo buli wamu neye waliwo ne state gye bayitanga ye abasoga yokka abanyalanda bayina mu America gye babeera nga we babeera wokka abanyalanda banyankole nga ye state gye batuukiramu kati n'abaganda batuukira Boston abasinga kati buli state eriko eggwanga gye bava obensi abantu nti wano wali eggwanga bweriti kati n'enkwata ebintu ebiri mu America ne manya bufuzi ky'obuli wano wano bafuga waliwo ogenda ng'omwana ow'ekkumi n'emusanvu bamwagala ate waliwo oga nti awo baagala kutandikira kuba 18 waliwo oga nti awo tomukwatako 17 buli state eyina afugawo ebiseera ebyo ono omuzanyi wa firimu ye yali afuga mu California we nagenderayo ye yalimu ebiseera ebyo ye yaliyo ye yali baba ambasada gundi gavana ye yali gavana bye bisera bye nagenderayo kale America najikuba nenjivaawo ne tugende Sudeni nsi nyingi ze nakuba nakuba Sudeni ne mukuba ne muteeka wali kamiyo ne era nansangayo nga so yange ne tujigatta babiri ne twefumita omuziki wano mu Afrika busi bonnambo kubye sina wesi kubye nakati ulide simu bankubira ngenda Sudan yes bwe kiri kakati gobeera oli wano olooleza wano ekyo kikufuula superstar kiri kye tuliko kye abantu abatu kye beebuuza nti omuntu afuuka atya superstar kwe kuyimba n'ove wamme wano emakindye n'owulikika olina okusooka okusensera ka Uganda kano okamanye nti Uganda njikubye ensonda ku nsonda ewedde buli wamu amanyi omwana omuntu amanyi ate n'ogenda n'obuuka n'ensi endala n'oyingira amawanga amalala nago ne gategeera by'oyimba so nnyimba Luganda siyimbangako Luzungu Abudu, omuntu omwagamba, Abudu byonna yabikola kati yakoowa yakakkana. Ndongo wagikoowa
Nakula. Endongo yenyinyi techali mu sente. Okujja ko kozeseza bwongo nga wakole erinya ngaffe. Oba kamiliyoni oba ani oba bebe. O erinya lyo legacy esobola okukolera sente. Singa oba mugezi. O facing erinya lyo n'olitunde wantu nelisobola okukolera sente z'ekirala. Era abayimbi abali eyo nayo nanga baamanya basobola okukola sente. Ate omuyimbi omuto kyatasobola kuba bajja mubuuza gwani nkwesiga ntya naye nze erinnya lyange lye lijja okulangirirwa enkya nti Abudu yabbye ssente za zino. Abudu yatutte emmotoka bweziti ze yajje Japan bazimubanja. Kitegeezo olina okukozesa erinnya lyo mu buki mu bulungi zitambule bulungi. Erinnya olikuume. Kati nkuumi erinnya nga tiriri mu ntalo, tiriri mu mabanja, tiriri mu simanya biki. Aha, ebyo tibiriwo. Kati nze okunsondera ngenda wachi ne numba hamu nganze ne mugamba tata musiramu munange twava Masaka fenna wava Kalungu kumpi nnyo na wali erwabenge nyamba embeera etabuse era oyo omusajja nze mu biseera mbeereddewo ebya korona emabegako nga yakatandika ne kuyidi yennyini nyini yamperezaako sente ye oyo omusajja gw'olaba oyo hamu Kigundu mukama Allah muwe mukisa. Nimuge mbele ganye ne kubanzi na yina abana nga mpeza abana nga kumye waka. Kuruna ya katandika abawala tuwayo tuvude kubizinga. Abana bo naba lenzi. Nenga bagamba endongo bajigadde. President alangiride moto kati zitambula. Nimba teka mungwe wange nimba lise kumale miezi sato eja korona. Yidi nensanga unechi sibo. Nasirika nengamba kansirike ndiye sente zenyina. Mpola mpola zigwewo ntandike okulaba mikwano gyange gumu kugumu nasokera kuhamu nampeze milioni nenewunya nembagamba tugule obuwunga tulie mpola mpola mu magezi tulabenga tubeerawo nempita mweye embeera ya korona yaliwo obwongo bwange ne buddamu nengamba naye kiki mukaseera kana aka korona nkole ntya nayina obusente nga mbusibidde ku akawunti obukuuma ng'omusajja nengamba waaki sikola edduuka lye bayita ebyebizigo. Nasoka diteka wali, diali wali, nindi teka onge duke rio, diri mubu kade wange nga asatu, bwena tandika nabo. Kwa chitegira, sentezo nalina nina akaunti yange, saving, jiba gama nte yu akaunti, tojako, nenzi ya ningena ni numba banka, nimba gamba kati ude utu sendo, ngo techa akolachi, techa aliyo, nimkubiru mukazi, uwerandani, nimugambe vizigo bintu uka COVID, ya evyo mutindo, njagala okukola ekintu ekyakabi n'angamba bisoboka era nsobola bikuweereza weereza sente tubikoleko sasula omusolo ali ku ki kusala bedi n'atandika okuweerezanga ebintu nga wentabikamu ebya wano wembigula wano n'enzimba okuzimba edduuka wali lyamalako okulitandikawo lyamalako miliyoni nga ssatu ne renti nga kweri kyokka ate ekyaleeta okuba nti kyamaanyi nnyo we najja wano ate ne nkola ebyewuunyisa. Wali nalaba watu watambula nga kanzire ku maini nga wano nyino gulirirawo nensoka nensasula miliyoni mukaaga kasi okufuna wano nensasula ngeri bwenkola ndoza kudda wano ebyo namyona nenjanga mbipanga nga nzabudu okitegeera kati nze sivaayo kugenda kukabirira muntu mu lwatu mu kamera abantu abasinga benkolagana nabo tebaagala kamera n'ekyo kyenjogedde nti hamuyamba nkyogedde nganze. Niwo omuganda atakandeteka kamera nkwebaze nti Allah agamba kyokuweseza kono dio takitunuulira okitegeera Abudu njagala ontemeretemeremu ekibiina kyaba superstar mwayawuddemu abayimbi bano batandika mwagadde kukuba kyammwe nga gwene kamiliyoni kuba mwabalimu abakulu ddala bengamba nti aba superstar bituufu abeefumita omuziki mu byaddala bw'oba bwe tusengejja akasengejja k'aba superstar katuufu Abudu ne Kamiliyoni be ba superstar abaasookawo okuba endongo buli wamu okitegera ebituufu ebituufu nze kikinneetagisa kuba luyimba nti ngenda okuba oluyimba oluyisa faamu Kamiliyoni tasobola kuba luyimba luyisa maama miyo baani ezo ze yakuba zonna zonna Dorotia zaani swimming pool osobola oddunoonya ne rubula best man osobola njagala ekyapa siina ze zisobola kukumenyera ekikufuula superstar olina okubanga wakuba hit eziwera ettaano nga wazikuba ne zituula
Okitegeera olina okubanga watigomya abantu okumala emyaka ng'etaano. Orudde ku kisaawe emyaka kumi.